Omwaka oguwedde we gwaggweerako ng'abapoliisi okuva amawanga ga Afrika abayamba ku poliisi e Somalia balinga 30 bokka. Mu mwezi ogw'okutaano omwaka guno, Nigeria yayongerayo abalala 29 naye nga ne bano omulimu gwe balina omukulu kuwa magezi eri poliisi ya Somalia. So currently we are 60, including 29 who joined us recently. From Nigeria, yes. Ku mulundi guno, abapoliisi ba Uganda 1,300 abagenda okuweerezebwa ng'omwezi guno tegunnaggwako, bagenda kwenyigira butereevu mu kukuuma emirembe n'okulungamya enkola ya poliisi ya Somalia naddala mu kibuga Mogadishu. Bagenda ne komanda waabwe, bagenda n'ebyokukozesa ebyabwe n'amamotoka gaabwe, buli kimu babeera n'ebintu byabwe bikozesebwa, era bwe batuuka eri ne baweebwa we banaabeera, we baviira ne bagenda ne bakakalabya emirimu gyabwe, naye nga bajja kuba bakola emirimu egya VIP protection okukuuma ebifo eby'ebitiibwa, abantu ab'ebitiibwa. Mu Somalia okukwasisa amateeka kikyali kizibu ddala, nga n'okutwaliza wamu bannansi balina okusomesebwa okukuuma amateeka n'okuloopa bagamenya. Abapoliisi abaliyo batono ate nga bakulu nnyo mu myaka, wabula ng'abasinga ku bbone kye bateekeddwa okukola tebakimanyi. Ensasula yaabwe naye ekyali mbi nnyo wadde nga bakolera wakati mu bulabe. Ebizibu ng'ebyo abapoliisi ba Uganda bye boolekedde. Kati batendekeddwa okusinziira kusoomoozebwa okuli mu kitundu eyo gye balaga, era nga tusuubira nti kati beetegefu babanguddwa. Abagenda baakumalayo omwaka gumu, olwo ate ekibinja ekirala kiryoke kigende.